nze ngoberera ekyo General Muhoozi Kainerugaba kyabeera ayogedde. Okujjako ng'ataddewo statement endala, wenyinza kivaako ne ngenda ku statement endala gy'aba ayogedde. General Muhoozi Kainerugaba ku mukutu gwa X, formerly Twitter, yakateekako post 3 ng'alangirira nti mu 2026 agenda kwesimbawo ku bwa president. Yagamba eyasooka n'agamba nti abakadde baffe the elders batukirize ekiseera kituuse ngenda kwesimbawo 2026. Naddamu nawandiika n'agamba 2026 nja kuba nyina emyaka 5-2 tukooye okulindirira ngenda kwesimbawo 2026. Naddamu n'ateekako ekifaananyi kya Fidel Castro n'agamba nti nno essaawa etuuse nja kuwanganga buli kintu kyonna, ebizibu byonna nzikirizo birumbagana 2026 ngenda kwesimbawo. Kati nze nk'omuntu akkiriza mu General Muhoozi Kainerugaba bw'akola kulangirira emirundi esatu n'ensigala nga soogera ye kyaba ayogedde, deni basi mukkiririzaamu mbeera musege ogumwerimbiseemu naye nga sikiriza byayogedde. Nze nyina kubeera nga njogera ekyo kyaba akoze eki kyaba ayogedde okutuusa lw'anaakimenyawo. Era mu kiseera kino toyinza kuddamu kumpulira nze nga ngamba nti General Muhoozi Kainerugaba ku ballot paper agenda kukola ki, okutuusa era nga zeemu n'aleeta statement endala. Era mu kiseera kino General Muhoozi Kainerugaba yagambye nti kati I have endorsed oba ndi mabega wa President Museveni. Kati ekyo nange kyennyimiridde siyinza kuddamu kugamba bantu nti agenda kwesimbawo 2026 kubanga yakikoze eki yakimenyeewo.